results ngekoba nti abana Uganda bali wansi w'emyaka 17 bali ebitundu 5 n'obutundu 2 ku 100. A population yeno etera okuba enzibuzibu tekola aye edependinga ku bantu abalina oba abalikola. Ekenya eyo abavubuka beeteire mu julube bakanti engeri government yayikuninisa emisolo tesaasire muntu wa bulido. Ekenya wangalirayo, Uganda wangalirayo mu government odibeiremu ne luta lw'ekiyekera walulimu. Abavubuke bavayo ne batandika okwesulamu embeero seneyo. Uganda yega muki nga government ku byabeire Kenya. Mpegano batulingire South Africa. Abavubuka nabali kuleta change. South Africa omuvubuka yebali beta Steve Biko yali asoma medicine mu University of Fort Hare. Yakunga abaine abavubuka baleeta olutalo olwo lwa 77 kubanze najja kuni mu South Africa mu biseera ebyo Soweto nali nkola emirimu gya Africa. Nabona nga waliwo change edakubaawo. Abantu abandi bakirowooza nti kuzaana buzaana. Aye it is abavubuka abaleeta change mu South Africa. Government yaba akabulu ategeera nti abavubuka n'abazira mirimu ate abantu basomye abandi basomye ino aye bali awo n'okutuuka okutekola entegeka edokulekula Mandela. Munsi edindi mu Africa it is the same story. N'olwekyo byali e Kenya tibineewuunyisa. Kuba nali emyaka 10 era nze nsemba abantu okwekalakasa without using violence okuleta change in the country. Osemba okwekalakasa? Yes. Nga kuzira mu violence. Era ba police na batera okuleta violence kwa bana batandika okukuba kuba ebinani. Tear gas. Nga n'abantu balina peaceful what? Okwekalasa kuli peaceful. Mpegano olwokuba balina okukola okulaga nti omukulembeze baba n'abebyobufuzi balina okusigalaku. Ate ni n'amadini gona gakoze kinene ino mu Uganda. Kuba abavubuka nabasinga kuba na mu churches. So neyo yona abavubuka batekwa okulaga nti bano ba leaders abakubambu tewali bukulu buva eri Katonda mugondere president aliwo ni bino bona balina okweringamu kubanga eBayibuli nze yensoma eri very clear yona abakulembeze banabbi bakonde muninganga bakuba ati abafuzi bali kubafuga bubi. So definitely I support ebyokwekalakasa nga bizira mu violence. Era nandisabye government ya Uganda ekiriza abantu babone ekikolebwa. Okwekalakasa kwa Kenya kwalese esule mpyaka mu Africa. President yavayo n'ebigambo Ruto yakuba ati I concede. Ndikiriza. Kigambo kirala ekyo concede nti ebintu ebibaire bijja mu maiso tibirungi. Dr. Frank Nabwiso, abavubuka abe Kenya olikuba simu mulimo gwe bakoze? Yes. Wanje? Yes, I am. Unzika sibula. Nsibulire wana? Unzika akagamba akasembayo obugambo obusembayo. Okay. Ndidi ntutuida kuira luvainuma.
nga nsibula nenda